chali kuyugana ni live salama nyanze sega mwishiti. Mbade ndi wano ni mfuno mgeni. Omami ono nage ndo zabi mpedeko kuwa neonya we uonya. Chize chitia, obachaje chitia. Omkulu ono, hali wano aina ya ngamba. Ngambi nti amanyage nsuluga, omkulu nsuluga. Nsuluga nonaba edila mamba. Nti nsuluga muganda wa Mubiru. Mubiru nono kutugira kuyo uyu. Yali ayagala na ne muganda we. Anjira. Tuwa wala ganda uza mu program ya feri ya soka. Mkulu ono nga ayagala na ne. Obo mkulu wali Mubiru yali ayagala na ne anjira. Kale, kati ono ye ajaga amba. Nti muganda wa Mubiru. Kanso kempulilize. Obana mwemulilize biya nyonyo de. Tumanyo wa mazima, oba alimba. Se ubuani. Mzo mkulu wa itansu luka fraka. Nawade ku YouTube. Nenda wako muganda wangi. Nga te tata. Tata yanza. Muganda wangi. Muganda wangi wa ita Mubiru. Mubiru muganda wangi. Yenade ku YouTube. Suku tundeku wale. Ono omwami omwami mulaba dala dala afana na Mubiru. Okakasa muganda wo. Muganda wa nade ku YouTube. Ne muganda wo nga bamuzaala omu. Tata chaka ya yaleka mama nga ali lubuto nga agenda okufa. Hey. Mama mama ki. Mama wo anjawula okuwa Mubiru. Eva njawula. Siba Luganda. Kati mama yali kati nakulya na wasenga senga nga ngamba ali omuganda wange omulala kakati nadde ku YouTube nemulaba endaba nga ngebikola byebibye nga twefaanana Nenjaga ndiye mwale kati usero mbate nsaku mwaka mganda yu mwale kwa. Nenye kifana njisi Uganda. Walu kuwanga mufana gana. Nenye nga mazima. Si Uganda wu. Gwo si nzira kuchi. Mi kuhu mwenye kwa wadda nyonyola. Nage nso kwa wadda nyonyola. Nani bebi nkuwa tako. Nawe tu ina tata? Nage si ina tata banyama. Webagama. Oli alaga. Ndi mama we ya mujayo nga wa miaka esatu batata we yageno kufanga miaka esatu kati ati senga ngamba ti tata ya rika mama rubuto kati yao nani kwa kule yao wa senga na kule ya senga na nene nda kwa kitu mwari muganda wangu yinyo. Okay. Bana. Byonga bibine yalegereza katika kati. Kimisira kinene rwaki gowulira wandeta zo kubira ndi muganda. Ah, ndagambe pa muganda wanzi. Roko kubira obo mte bunyuma. Obo mte bunyuma. Tunatusa kuwasa. Nena ibadde mpasisa. Nawo nawo gumya ko nga muganda wa gumya gumya ko. Nga muganda wa gumya gumya ko. Kali kati gwe bichi byogamba nti byogendo kyusa ngo sinkanya muganda ogenda kwejjukanya biri ebikadde obo ina we ntekateeka empya obo walabye bintu byali akanya n'oloza nawe inako omugabo. Kale era njaga nengenda ne mulaba nesenso nange nensobola okukkaanya naye okuba nange nkulidde eno sina kye nnina oba kulunuma nange njaga ntugatugeramu bw'oyogera bw'otyo. Nenda akakasa nti muli famuli ba Luganda naye tweyagala kukola. Okola njagala. Kati lwaki olowooleza ate mu biri nga tunnausa okukola ebipya?
Not lying, there are enough now from Gavagwati Tang. Believe me, when I get what a baby into? Every into Bia Man or Mwara, Sibia Muganda woman is. Now I got a cocoa when I'm a baby. I saw the Aqua and the Gavia Khan. I let them up over my room. Katimugina, what's the quality of you? And about them for a 9 years of work for a nine jagger from governor to governor of the world. Can she give a go for mad? As if I'm mad, if I'm Ganda, can you go for Mugado? Or one queen number, or for no one I'm sinking and moving. I'm Sabon to a lady. I think what one is it? Where are the other go get it? As I got on to get it, and then we'll get a castan name level. Oh, Kakas? Kakas, I said. Nay, Muganda. Echa mazima nzuri kuchukua wengine, olinga fano na mumo bero. Na e, oyinzo kuwanga warabenti ofunywa mukisa wogendo kujia chukumi, waka sent. No gamba a kaneri pide kueta ambora. Katokele zaidi esinga, tuteka teka ebereo. Mbikele zaidi na sebo. Dieni? Singa chizuri wanti simuganda. Nyafuna ni ba mateka. Mateka, ati utu watu ina chapufira, tu ina muli mtoko, tu ina kantu kumina. Chitegezu woge na mkumera kufuna mbele ya wele. Uwanga na wenye wele, ukunu nye mbele. Ambasi na tempo. Ewa kati yese ngao, ya vila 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 vitu. Ya vila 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 vila. Na gamba ati. Na gamba vila vila. Yoyo? Na gamba vila mkanda uluzube kanda. Walio manjeli nyaliti ya mbilo. Nenga tumura banga ko. Ya sumura banga ko nenga bije bali. Tuwa fayo munonya mungeri nda. Ya bije on fayo munonya. Nenga sumaya ndi wendi funa wenge ge munonya. Kati singa mu biro musinkanya ali ku street mata ina chaje na chanya. Era wali sija do ya ya no kubira naye obo ku musi. Nani batwe ya ya no kubira naye obo ku muganda wa. Tukirize cyo gamba. Tukirize. Nanti kachowuzi wa wale mukuru usumbuka. Omwami yo mubiru ngai walaba katambi. Nda tusumbwa ngai arwana ngai ekalakasa. Ari twakoma nga omuchala oba omuganda we amugobye waka. Naye genadda mu kuulira nti ate oba yaddayo simanyi. Kati kakati boyagala mula wako bulabi ogende oba kubeera naye. Nangye nagende mpyasa agalaye. Nangye nagende ndere yugale. Kati nkusisinkanye wane eno tewategerekeka. Gwayo zebi ebintu. Kya kalala, nze ndyoza. Ku myaka gyo? Myaka gya nsina gyendi. Ate buli obwo obusigiri, era gwafumba biki biki? Wane era ndina mukozi. Oli mukozi? Toli wasenga wane. Era senga nga twalanga mukozi. Watch it with a vow, no gain and nothing of Ramo Singapore. Send out in Tandikida. Turn out Tandikida. Can you walk with the sim? No number, young way, no one like it up. Nang a name fire you. Oxoro Kuja. Karatamu Kuja. Ondaga. Into a nutriaga, you are gonna fight. I tend to put it on Mutomalanga in our own limb. Osobola okukola ebyamuganda uno bivaako. Naye osobodde naye njagala nnyo okulaba ku muganda wange. Naye tufune obulamu obweyagala naye tubala babiri naye nga omusaayi gwe gumu. Onsabye naye ndabika nga atagenda kisobola kikola. Kati mwejo tugenda kukola tutya? Kweyagaliridde nnyo ssebo. Ano nfukamya ssebo nga ye tino kyenjulira ku kyagala. I got it. Kwa kati tegujina kwao. Wainawo enchuka chuka jogendo kulao. Kujia tura kutesa ganyo. Kwa tosenda mubiru mwagala kufuna wakubeda.
Kali, nenda kutwala, nkulage muganda wo, nilwa kubanze nne misango gye nazzaayo, ayagala kundabako, kati simanyi, bwe neeyanjulayo, ojja kundagirira, nja kwetuusaawo, kati naatuusaawo, wadi. Kali, nzisiina buzibu, kutwala.